2019 next level I am Makai Kodo represents Mr. Gadget, of course Star TV, Metro FM, shows bazamani Star TV unakubalwa mukaga chigunda MC Blatagenya tati ampana takoga Ruby Star tuwa wetulia DJ Santos DJ Zulu 256 team then Sunday zibasa mpaka mwenda wali Stickman Sudan anko number ni seba countdown shenyimbe sinzo kuweza kabi week Monday neighbor hot seat analysis James Proper abike ne Ruby tuwa wetulinyo munyimba so mu exclusive wali access yetuli nova akademera kapya mutukuletera ebyafine ebintu ebyenjawulo bize bikwata ku batutu mfuna kulwaleyo tuli ku nsonga zaamo kama nsonga zagize tulikole vexo era bwe bonda bakerula bayise nyini kozi gwendi presenting nenga nipere bwanyo mukisa wala mutusazeeko kama bawo mukisa nyonyo nyumwe bali kwogera gospel music amanya bamta Levixon Levixon ndeka tutegere Levixon ngemanya matufu amanya matufu mta Yogo Sam Lucas Ninya liva Mbalevi then the one time LEVI stands for Leviticus then the XONE stands for one so Levixon mumpipi musajja muganda Levixon musajja muna Uganda Muganda tambula mungu muganda akutoke tulabe tejira nnyo bade manyi otabetable mso Levixon nze nzali bono nazali mu 1992 myaka nga 27 balabi musanvu enda jiweza ogenda jiweza 27 December nga musanvu Levixon azalibwa 92 azalibwa wa azalibwa nakasongola ululi musozi kitufu awo musajja wekuli so tunulire nawe oli wa ululi nze ndi waka kayunga bugereri kayunga eyo munde eyo ova bakatongole mugeza Ivan Semwanga n'abasigadde gye tuveeyo abagagga abagezaako abaserevu so tunulire Levixon ujja abazadde bakyaliwo ya mamanga bani amanyi mamanga mutamba wina ate muzee so tunulire Levixon musical career gye tukusanzeemu etandika ddi wa musical journey etandika ddi nze natandika okuyimba nga nyina emyaka 13 na recording ya album yange yasooka bagiyitanga Sinipite nakolanga ne muganda wange tuli duo netuyimba naye nga bwemanyi funa breakthrough yange nga nimpisa kubira akayimba tubaita noonyo omwoyo abasinga bonna nali mpisa so nkakubawo nga mukama nyambi nfuna sponsor nga nzizaayo okusoma nakulya ku street za kusobola era nga nsula wansi wakuli kati nga bolaba nti enkuba etonnya emyala gyasalanga amazzi getuyisabiri onoonya weggamawo so mukama nanyamba nenzira ku ssomero nensoma omuzungu namperera and Fruits of Life happening okubeera kati nze ambassador of Fruits of Life nembasomesa era omuzungu natugeseera nakati kusoma nembivaako nenzija nfollowing ehiti yange gye wakola nate nobaana nosikatiramu awo ndoza nali mu senior 2 first term nga nkyusiza amasomero nasooka nesomera ku Grace Animal nenzira Kasubi Parents nengamba olwo ogenda ku street abazadde obaleka wa Levixon nze nave wava nga nyemya lwaki mbeera obaki mbeera teyali nnungi niwakabakuba amanya ekibuuku kali nyingi nnyo kaya was treated so bad ate anakula nestadadwa so tunole inspiration okutandika nga togenze mu secular music ekuyingiza gospel ejja lwambeere n'oba lwakuba nti wali okyagala ku mutima oba lwambeere yakuleta okuba tutandika gospel music teyajja lwambeere eyo nalimpitamu endowooza njagamba kwali kusalawo kwa Katonda omanyi Bayibuli egamba nti Katonda yatumanya tonna kuzaala omuntu z'abanyafu bwekiri tewali kibi ekikubeerako mu bulamu nga takimanyi every second of your life kimanyi so nze bwe nali nga nkola kukulu okugenda okujoininga music straight nakola nkukulu kati lumwe nkuwa bwetonya nenkwata tenti yali ebikapu nejemika wansi mukama wange nakeera nnyo nga nkyanyumira otulo nansanga nga pulu yetulina bwangoba nenyingirawo ebikonde nensooka nfuuka mubondi awo ene tubibeera ku street nga tubba abantu kolaki kati mukwano gwange omu gwaita amagulire bamukuwangu ku 31st bamukugongo ne buyiga nga tumulaba musajja balina basudani ate kakolo teyabba so kati abantu abali awo bali betolde ne bamponi nebagamba gwaddaku if you don't change that's when I felt like I need them to change because kyekyo nange nakufa so wali kyo kiranirayo mu church nga mu church bwoyimba bakola bakufuuwa ne bwozina bakufuuwa ne bwokubasaba bakufuuwa
kati njala bwe nnuma jjukira nga siyasobola kubba nga siyasobola kola byonna byenkola nga nkoze buli mulimu ntunze amazzi mu kibuga ntunze tofu ne sweet kenya ne ntunda ne ovacado nga ngutambuza n'omuzigo gw'ente n'omubisi gw'enjuki nensika capati ku kyaki ya Namutebi awo nga nfumba ne caayi ebyo ne bigamba nensika kono ne buno obunyama sebwali bwowolo yali salawano ng'oteeka mu kati roast meat era awo Kosovo nze yali kabaka waayo so buli kimu nga nkigezaawo nga ndaba obulamu buganyi so nenzijjukira ekyapeninga mu kyalo so kugenda nyimbe oba nzine nasimanyi nsobola oyimba kyembadde nkujjira ekyo nengenda nzine oba nkuba essamu oba nkuba but my mission was to get money so bwe ngenda nengamba MC mpaka opportunity biki MC nangamba tuyimbe opportunity eriwo yakola ki yakuyimba space y'amazina tewali kuba nali muyaye muvubuka mujagujagu nentandika okuyimba nenkulietinga wakayimba nga tekaliyo gaye nebimunyumira ne munne najja nasaba kapera naye nemukuba ekirala nga siyasobola kujuka kyena ku bidooli ne bampa platform bwengenda ku stage nenyimba ne bampa sente thousand scholarship nzijula kati mba nva ku stage nesangira Christopher Midas netikita tikita from a baby cool manager banga kido tulinde kunganzizo bagenda kunyongera sente kwa nani balabanyo ku TV bomanyi kati bali bayine embawo bagenda nika studio banga kido studio ko kumbawo zino tulinde ezo ngaba bachali mwe mwana mbalize amangena kumpe kijana munzamu story so ne bansubiza okunkuba bottom line to cut the long story short ne tukola chi ni wantu wala ku studio bali kidongo fana wena okusula imba buya buli kimu ne gwanga balasije bakambwe nyoni amalize ngompadde kifo ky'okubeera ngatsango kusula mu studio that's how my life changed so to meet Bakidi Fox Peter Mazi sobulamu nebuchukira so tunulire currently ngoze mu music business achicho ogamba because wakola nonyomu no sirika mno banga you had other issues ahead of you wawo ogamba nti kati wanonzizi nkomawo nzijana matala nkomawo na limba ki bwena komawo ndozine kubolimba atakangene nono nawo nerufuuka big ezo nyimba zonna ani muwandiisi ani kalibu nze yewandikira tewali yazimpandika nze yazewandikira nenkuba niweewo nga bulimba lwekuba lunene mu gospel nenkuba niweewe nenkuba passport nenkuba hope don't lose hope nenkuba eddoboozi nga bulimba lwendeeta nyina enyimba ntono sifulumya nnyo nze buli mwaka fulumya olimba buli mwaka ne show olimba lumu ne concert kati last year wafulumya bbiri kezali bbiri watching you yali waawo watching you after tande reply amaze emyaka ejo cheche akuleta bale ne esatu kati ngigesa loba nyimba kaloba olimba bolwa time nduli ampola ndulwa ne time yalo kati ngenda kuza ku kikibombo olimba olimba katolwa amani ngenda luza ko next year October watch tunulire rate yo fulumiza ko music watch rate eri wait Revixon njagala nnyo abantu bategera nyimba zange because what priority space that space enyimba zange zitwalanga gold nti omuntu asima nasima jako musima jako mu falling in love oshagire nebo ko oluyimba luno flowers olwakayakala bazita stem oba bazita bati osajja tuwaka ka story ziba stem kacheka na kantu akalighting mu mwaso menyi sikamanyi bulungi I can't recall actually oba wanu mu Uganda nganyimba kyogezako gabanga hit I mean waliwo massive hit no gama nti ebadde engombo nga oli engoma nti olajja kuyimba genda ogula emmotoka ne lukwako mu wiki bbiri nedda ngeno kuleka emmotoka oli nayimba walumbe zaaya eba lullaby telukwako kale naye genda eguleka emmotoka lw'amaanyi mpaka nakati wana nkyalwaga ne oyina emmotoka so tutulende Bigson bampa ne motoka benzi ani chitufu tutunulira oja wakakola concerts mekale Bigson concerts musanvu buli mwaka kuva ze nyimba musanvu ko gambe buli mwaka otolo yimba lumulemu ze nyimba musanvu ezasangawo nyimba endala nebukyava nzija ku gospel scene 210 tino omuntu nategera nti oyo Bigson nakafulumya enyimba 16 nyimba 16 yes awo mutegede mu collabo bwakola naye kolabo nonemerako no mgana kuba nawe na byogala tusobola olutale lugengo kitufu nenze sirubalanga singo kitufu